Omukulu Bobi Wine asinzidde emitala w'amayanja. Kakati nno ekibadde munnange ate wali ku kitebe kye ekya NUP kibadde kikambwe nnyo, asiibuludde munnange ate Abasiraamu. Dina wali gabadde maanyi nnyo. Bye ngenda okubeera nga nkulagako ko Nina Rose wali bangi nnyo munnange ate ababadde wali munnange ate ku dina eno. Maaso awo Modi kw'ossa ate ne Masanyu beeguddeko bannange ku mmere, naye nno Modi abiyombeddemu amugambye owaaye njagala tulye kyenkanyi, lwaki ovuubika munnange ate okummalirawo ebyokulya. Ngenda kubeera nga mbikulagako ko mu maaso awo. Kantandika munnange ate ne wali munnange ate ku dina. Kaakati nno omukulu munnange ate Bobi Wine asinzidde munnange ate mitala w'amayanja, era nga munnange yalagidde n'agamba nti nno kye mulina okukola mufumbire munnange ate ku baganda baffe bano Abasiraamu, leero tubasiibulule. Ekibadde wali ku kitebe omuyimbi Nina Rose kw'ossa n'abalala. Sose mangu tobango nuze soko nyweko kw'ossa na kano akatambi before nno Ramadhan Karim. Nina Rose avuddeyo ku wali abuuzizzaako ne ku mukyala munnange ate Rina. Abadde munnange nga ali mu kubuuzaako ku bakulu wali munnange ate mu kibiina ekya NUP, nengeddeko ko ne ku SG nga boogezaako okulaba akatambi ako omukyala munnange ate Nina Rose. Kaakati nga we mbadde nkutegeeza nti Bobi Wine asinzidde munnange ate mitala w'amayanja, era nga by the way ku side y'emu naye atadde munnange ate obubaka wali ku Facebook. Ng'alaga nti nno basiibuludde munnange ate wali Abasiraamu, nga boogezaako okulaba posti eyo mu katambi ako, nga boogezaako munnange ate ogiraba ey'omukulu munnange ate Bobi Wine. So byebyo bikyagenda mu maaso, naye nga omukulu munnange ate Bobi Wine ali mitala w'amayanja, naye nga ekifo tekinnaba kumanyikwa. Jjukira nti nno nakusuubiza ne nkugamba nti nja kubeera nga nkuwa update yonna enaatambula munnange ate ku mukulu Bobi Wine. So nja kubeera nga nkuwa munnange ate update. Kankongereyoko wali Modi kw'ossa ne Masanyu beeguddeko, naye muganda wange Modi amugambye owaaye erya mpola. Nze naakalya kano wabula ggwe olidde ate bingi. Ssebo ye n'okuvuubika ssebo abadde ng'avuubise nga boogezaako okulaba. Naawe kikyotegeeza olesenya waleetedde kendeza speed alikoko yakuŋŋamba ekyo kimala naakalya gumba mugiri gwakalya lino okutenekika ekiraasi naawe kikyotegeeza olesenya waleetedde kendeza speed alikoko yakuŋŋamba ekyo kimala naakalya gumba mugiri gwakalya lino okutenekika ekiraasi. Naye nga boogezezzaako munnange ate okulaba mu katambi ako Modi kw'ossa ate ne Masanyu esayidi eyo. Ky'olina okukola kusigala nga weekuumidde ku Jaminat Yugi. Ebisigadde byonna bitwekere, tujja kubeera nga tukuwa update yonna gwe kati tobeera ng'osubscribinze.